byowulira ngulamu bwo si bikulu naye kyowulira mu ggwe kyekikulu ebyogerwa na bino byonna bye twogera biyinza obutaba bikulu naye ggwe kikye weeyogerako ky'ova olaba nti obuwanvu bw'olugendo lw'oyagala okutambula busalawo omuwendo gw'ogenda okuwaayo oli ayinza okukubuuza nti singa nfuna ssente naalikoze eki okusalawo engeri gy'okozesaamu ensimbi zo kiva mu buwanvu bw'olugendo lwo bw'oyagala okutambula omuntu ayagala okutambula olugendo olw'okumpi akola bintu bya mangu okuyitawo naye ate mu lungereza tulina ebigambo bibiri the want and the need obwagazi n'obwetaavu kyeweetaaga kyanjawulo nnyo ku ky'oyagala ekyokulabirako abantu bangi mbasanze nga baagala emmotoka naye ekibuuzo kiri kimu ogyetaaga kubanga ebiseera bisinga buli lw'oteekawo ky'oyagala kinyigiriza kyeweetaaga nekitandika okulwanyisa kyeweetaaga nekivaawo ekyokulabirako weetaaga tivi weetaaga terefayina mu nju ogirabe weetaaga rediyo oteekeko CBS ogiwulire kakati olwaleero singa ogamba nti njagala mmotoka kirungi osobola okugenda n'ogula emmotoka kubanga gy'oyagala naye emmotoka yeetaaga amafuta yeetaaga okubeezaawo ekiseera kisobola okutuuka nga tokyasobola na kusasula tivi osobole okulaba terefayina gye weetaaga okulya ebikuzimba oba okuliiza CBS okulya ebikuzimba ekivaamu ki yinza okuba wagigula kulaga mikwano gyo kyolina emmotoka naye ng'ate balina omukolo kwe bakuyise olina okugenda nga weevuga ky'ova ogende wa muliraanwawo n'omwazika tivi yo n'ogisingayo akuwola ensimbi ojjawo kyeweetaaga osobole okuyimirizaawo ky'oyagala kale oteekwa okubeera omwegendereza kiki ky'oyagala mu bulamu ky'oyagala kyekisalawo ngeri ki gy'okozesaamu emikisa gy'ofuna mu nsi ky'ova olaba nti buli musajja afuna omukisa oba buli muntu afuna omukisa naye engeri gye tugikozesaamu kyekisalawo kye kyetugenda okubeera eri afuna ssente ze naziye niziggwawo eri afuna ssente ze n'agula emmotoka eri afuna ensimbi ze ye n'asalawo kuzimba mu nju z'abapangisa eriyo ne gw'otasobola kukakasa nti zimba enju z'abapangisa nga ye yeetaaga ate kugenda kyalina kusuubula kale buli muntu alina olugendo lwe bw'obanga ofunye oli mu mukisa gwo oyinza okwebuuza ku bakugu naye okusingira ddala ziba nnyo amaloboozi agakwetoolodde owulirize eddoboozi eryogereramu ggwe oba abalala bakikola naawe osobola.